Bisatu. Ssebo taata, ensonga yaffe ya buwangwa. Ya buwangwa, twabusomyeko wano. Taata, ensonga yaffe ya nnono. Ate era twagisomesezzaako wano, bakumpeera engalo. Taata, ensonga yaffe ya ddiini. Ya ddiini, era naffe tukkiriza Mukama. Mukulu n'obwetowaze. Weewaawo. Olw'okuba abakulu gwe ne bakulu banno side eyo mutudde nga bakubugiriza. Weewaawo. Taata, kizira n'okutta kitta. Weewaawo. Ffe ab'emmamba side eno, bazzukulu ba jjajjaffe Gabunga Essagala Buwaya, Weewaawo. okugireeta gye muli mmwe nga tubakangabaddeko, nga tubeerezeko nga ssettalawo mu lutobazi. Weewaawo. Nsaba taata okkirize n'obwetowaze nzikakkane ku lya Buganda, njije nkulojjere ekyeya ky'essanaabwe kyeberengula obuliro. Mukulu, n'engeri enkulo gye zitwalamu emmere okugimala ku lujjuliro. Nze ani? Muto wange, va ewa jjajja Kasujja Kyesimba, okkakkane ku jjiringiti, otereere ku lya Buganda. Nze nno mbadde mmanyi nti yakakkanya dda nga manyi mudinka budinka.